Ateera omukulu jeno Museveni abasajja be bamugwako lwa myaka n'ebirwadde ebibabala embiriizi essaawa zino nga musiga eddamuzi omukulu Chief Justice Owinyi dolo embeera ye nayo ekabiza abafamire ye beyongedde okuba emiranga n'omwoleka mu ssaala zaabwe zonna ze bakola buli lukya olw'ensonga nti mu kasenge kabayi omukulu ono tannatereramu yadde abakulu bavaayo abeesiga eddamuzi ne batandika okusiga ekifaananyi nga bagamba nti Owinyi dolo ajja kuba bulungi era agenda atereera ne kitujjukiza ate Speaker Anita Among bye yayogera ku mukulu amanyiddwa nga Jacob Olanya nti ajja kuba bulungi era embeera gy'alimu ntuufu kumbe ng'omusajja bambi yagenze dda bye bimu bye boogera ku Chief Justice Owinyi dolo essaawa zino naye nga ekituufu bo abafamire bakimanyi nti omukulu embeera gy'alimu tesanyusa yadde n'akatono era bali ku mavivi gaabwe beegayirira omutonzi asobole okuba nga obulamu bwe abutaasa oba abuspeeringa mukoma gy'ali anyumyamukko era ne walumbe olw'ebikola omukulu ono naye byazze akola bazze babba obululu bw'abantu Pulezidenti be bamuteekako naye nga nabo amazima bagamanyi PROJOURN media songa ziba za mawulire omupya teweerabira okusubscribinga.